Omukulembeze w'eggwanga mawanga amalala gakolera mu kinaana. Ensawo emu ziri ensawo bbiri, tunuulira ensawo emu erimu 191, eri erimu 193, naye ng'etikkibwa abantu bana ne bagitikka omuntu omu n'agitwala gye bagyagala alinya ddala. Ensonga endala, Erinnya nze Katongole Ronald, era nga nzize wano nga akiikiridde abeetissa abamu abatasobodde kujja. Kampuni ezimu abamu bali bize, naye ensonga erumu esinga olumu omwetisi ze kiro zino zetwetikka, omulala omutika 172 kiro 2, kyokka nga teyalina kiro 54. Batugamba eriyo minisita akwata ku buzito, naye tatuyamba. Simanyi lwaki abantu bano lwaki balondebwa nga tebamanyi mirimu gyabaleeta kuyamba bantu. Kati nina omwana yamenyese okugulu, tanaba na kuwona, bamutika kiro 250 n'amenyeka okugulu, ali mu ddwaliro, alina abaana, alina omukazi apangisa. So mbadde nsaba batuyambe oba gavumenti etuyambe bagendeze ku kiro. Ensi endala zireeta kiro entonotono nga Tanzania, ko ensi endala Tanzania, Kenya baleeta kiro 80, naye ffe twetika kiro 250. So n'ensonga eyokubiri, abagagga abatukozesa babi nnyo, babi. Abamu ensawo bagibawa nusu lukaaga, omwetisi bwayogerako yo nga bamugoba. Kampuni tuziina wano mu Nateete nga bwoyogerako nga bakugoba. Ensawo bagibawa nusu lukaaga, naye nga ddala omuntu omutisa 170 omuwotera nusu lukaaga. Tusaba gavumenti etuyambe oba ekendeze bukutiya, batandika okuleeta kiro omuntu zasobola. Toddira muntu wa kiro 60 ate omutikka 240. Bweyogerako nga bakugamba mbu sife tukuzaala, bwe bagamba. Era n'ekyokubiri, ekyokubiri, madamu, kuwulira ndi wano eno nze Katongole Ronald, siina mugagga bwentya. Abasajja basusse okutumanyiira, kyokka tebba abaana ababwe bajja babawa bwa maneja. Lwaki tabonabo ne beetikkamu? Bakendeze ku kiro, naye tufa ebifuba byafa dda, tetukyasobola nakuzaala. Omwetisi takyazaalirako ddala. Abo abo bakunyonyola ekituufu, naye nga ekituufu kyekyo. Madamu, tusaba bwenkanya, twetika ekiro ezimala. Okwetikka sikyasobola kutuula, era ne wemba ntudde omukono ngusimba eri ku kisenge nentula nga nannamye olw'obuzito bw'ensawo. Nze bantikka ensawo ya 220, 220, nenkutula omugongo nga nninnya sitaaka ngenda waggulu. Naye nga nsaba gwekikwatako aveeyo batukendereze ku buzito bw'ensawo. Kitegeera ensawo batuwa za layisi. Buloka n'omugambako ensawo oleese kiro nnyingi, oba toyagala naaba buloka nga balamu. Kitegeera balamu n'omugamba mungeze ku bbeeyi y'ensawo. Bamuyita Yolamu, fe gwe tumanyi, abangi gwe mumanyi nga bbaala enateete. N'omugamba yongeza ku bbeeyi y'ensawo, ensawo nnene, n'akugamba oba toyagala genda, ne katambula ne kagenda tuuka kuddewo. Kitegeera fe twakutuka emigongo, tulina abaana be tulabirira. Simanyi kiba kitya, kuba bw'oba oleese omukozi olina omulaga wagenda, olina omulaga latulini, olina n'okumuwa amazzi anaabe. Naye ezo ensawo nga bw'ozirabye, era olumala okukola sente nga ate batugamba eriyo TP, olina osasula toyi, olina osasula amazzi. Kino ekyo kikyamu. Kampuni bwogizimba olina okukolera abakozi bwe banaalaga. So abaana bano ekituufu si bamativu ku ngeri gye bakoleramu bagagga baabwe, wadde nange mwendi. Kampuni zituuseemu zigule TP, ziyole toyi zaabwe n'amazzi bagesasulire, kuba kasooli amazzi genjwa kasooli kuli okufulumya akawungako nga kalungi. Siraba lwaki oba ontema ssente ez'amazzi. Nze ekisooka basinga obungi badde tunaabira ku byuma, nzija ntukula nenzirugalira ku kyuma kyo, ate nagokunaaba nagwo era nkusasule. Lwaki batusasuza mana masanyalaze? So embeera eyo mbadde nsaba bagitereezeemu. Tuvuga ebyuma mu byuma ebyenjawulo nga bwe nasazeewo nkiikira ebekisi bannange, naye omuntu akola 24 hours yasuza anywa mazzi, kuba teri muntu afumba mmere saawa 7 gwa kiro. Awo oba olina okuteekawo mazzi n'oganywa, ne butya ku makya n'ofuluma ne babalansinga obuwunga bwabwe bulungi nnyo nti byafulumye, naye n'ovaawo nga sente tebazikuwadde, n'otambula n'ogenda n'obanja wiiki namba nga gwe wasuze okola. Ab'ewaka balina okulya, balina okunywa, naawe osulidde mazzi. Ddala ekyo buntu bwenkanya obwo? Ebyuma ebyenjawulo bisijja kumenya mannya, mukendeze kweyo enkola. Omuntu asuze ng'akola aba yeewaddeyo obulamu bwe bwonna abukukwasizza, tabukwasa bakukwasa Mukama Katonda kuba yamutaasa, naye gwe nakukolera kyoyagala. Tubakolera emirimu naye promotion baziwa bawaweeru. Lwaki nga ate ffe tubayigiriza ne baleeta laana nga tamanyi na kyakola, naye nga gwakisobola wooli, kyokka bakulaba ogenze mpa kyokuwa promotion olinyeko bakukendeeza bukendeeza nebagamba kutubiire. Omwetisi ne bwafiirwa naye mukama we avaayo kumuyamba. Bakuwa kawunga. Bakuwa kawunga kiro 10 era ne bwomenyeka essaawa eno omugongo, mukama we agenda kukwata 20,000 agambe edde wamwe eggomba olime lumonde. Takulondodde naye ng'obadde omukozi. Tusaba kiro zetwetikka zisusse, tekyasobola batutendereze ensi endala. Abaana tubaziise abawera kukola layisi ensawo nnene tuli bubi, tusaba gavumenti etuyambe ekendeze ku bukutiya. Twabayise bajje twanje ensonga zaffe nabo baziwulire ki ekituluma, naye ebyuma mu Lubaga biringa 150, tebalabiseeko wadde okusindika maneja ajja amukiikirira. Bw'omukubira essimu akugamba nze ndi jiini ngenze kuziika. Chairman owa Miras Serwadda Machati, kyotukoze olwaleero luno n'otuuza olukiiko netuswala bwe tuti n'otajja, at least wandisindise manager. Otukoze ekintu ekibi ennyo nga te gwe tubadde twesize, gwe musingi. Bakulonda bamirazi bonna ne bagamba gwe chairman, ne bakwesiga ne bagamba jangu ojja kwogera n'abaana abalala n'abebbira mugweyo mulagwe eddoboozi tukole ekintu wamu. Guno omulimu tugwagala. Nze nava nakasongola nenzija e Kampala nga Mukama bwati bwe yantonda n'agamba nti gwe ensigo zo genda zikola ki kuzisigira Kampala, nenzija nenkola naye sazza musango, sazza musango. Kyensaba bakama baffe, tusaba busabi mukendeeze ku ekyo. Babulooka mwenna wadde mweyagaliza tetugaanyi, mwe muli ebitabuta bwe embuto zibalimaya mu palamenti tunoonyereza lwaka mwagaanye okujja nga chairman wagaanye okujja, wandibadde otulambika wawe tulina okugenda naye tutadde sira ku ggwe wagaanye okujja. Nyakangeze Kyenge Godfrey Nakawuka, dayirekita wa Nakawuka Maize Miller wa Nateeti, batuli bakulu ba kawunga nawe okunda kasooli n'omugula. Ku nsonga y'abavubuka baffe abeetisi boogera ku nsonga ntuufu nnyo, lwakuba obuzibu tebalina tteeka mu ggwanga lye bassaawo nti oyetikka kiro bweziti oba bweziti. Omwana wa kiro 60 bamusaako kyo 150 ekibamenya. So singa bayambibwa nnyo nga Kenya bwe yakola nti Kenya paalimenti yatongooza okwetikka nga mulimu gwa bannansi mu Kenya. Mu Kenya omuntu akoma ku kiro 90 okwetikka. Wano mu Uganda ensawo gyekoma okubinire byonna ebigendamu nga balina okubyetikka. Kati ku nsonga y'abaana gyali bogerako nti bafuna sente ntono, sente ezo ento zebafuna ntono naye si ntono nnyo, kuba abaana abo bebayita bakazo beetisse babeera bwera ku mbalaza zaffe, bagenda ne bajja ne babeera nga tukolako emirimu gyaffe era bebabulwa omulimu gwonna ogw'okwetikka olunaku olwo baddayo nga bwe bali tebafuna sente. Kasoma bajja n'agulayo kasooli bamutikkula kasoma nga asasula abavubuka abo. Abavubuka abafuna sente ezo abazigabana nga baba bali mu bungi bwabwe, naye nga kyonna kyenkisembayo kyenkubiza paalimenti ya Uganda eyambe bannayuganda bonna bateerawo etteeka ery'obuzito balina okukomako okwetikka, kyokka bwendabira obuganyulwa balina okukaganyulwamu ne paalimenti abeetisse bavaako naffe abasuubuzi tubatikka obuzito bonna bwatwagadde.